Enkayana kutaka zeyongedde nga iyo ebusunju mu Mityana district awazikibwa munnamaje Kasirye Gwanga amalalo ge gasimuddwa. Kagwa Sendawula Simeo katinga mugenzi abazzukulu n'abaana basitudde enkundi nga bagamba awazikibwa Kasirye waabwe bamusimuleyo. Balumiriza balinako ekyapa era balese weema ne bagumbaawo ne batema emiti n'okwerula empenda nga bazze n'emmere yaabwe. Sirinji John addukanya ebintu bya Sendawula agamba Kasirye Gavin azze atwala ebibanja byabwe. Tulina abaana ba Kasirye, nakola nabo memorandum of understanding nga bakkiriza okunsasula miliyoni 7 zokka buli eka. Abalala okuli Mpaji Joseph agamba nti kitabwe yaguza ezere ya Kaweesa wabula Kasirye Gwanga n'akitwala ku kifuba. Lwali bitwalibwa Kasirye yali kumpanya. Kitabwe yaguza ezere ya Kaweesa. Kaakati ngalina mukazi we Kasirye, omukazi omusajja n'afa Kasirye n'asigala n'omukazi ne bakwalagana. Kasirye kwafuwa fulira ettaka ly'omukazi we lya Kaweesa, yakolagana ne kitaffe. Kakati Kaweesa wafudde Kasirye n'omukazi n'amuguzawa ettaka lye yiika 3 n'ettaka ddene liriko yiika 9. Abalala boogedde bati ku ttaka eribatabudde. Naye kakati okuva leero okuva lwe baalitwala bali we yafa bamugana omuziikako ne bamuziika ku kitundu ekyabalala, ekyaffe ne kisigalawo bo bakikolerako ffe nga tetulina kye tukolerwako, ate tebatuwa ssente nti oba baatusasulawo bo baatwala kyabwereere. Kati naffe tuzze leero tutandika okukolerako, n'enkumbi twaze nazo n'amajambiya era tuli mu kukola. Naye nja kusooka kwebaza ofiisi y'ettaka ya State House, yatutuuza n'abantu abo n'ebalagira ddaddala nti bannange mwatwala ttwale ttaka iriko nnyinibyo. Kati ssaawa eno we tuli n'abo bonna b'olaba bakitange bisengange bali myaka 9 be bananyini ttaka lina basinga bafudde, twagala ttaka lyaffe tujja kubeera wano. Gavin Kasirye mutabani w'omugenzi Kasirye Gwanga agamba bakkiriziganya ku ssente ezirina okubaweebwa wabula ate ne beefuula. Byankwanga Francis ku Rasout TV Omunyo.